Okusunsula mu bagenda okuvuganya ku kifo by'obubaka bwa Paalamenti onako regular kwakoleddwa akulira ebyokulonda mu disitulikiti y'e Mayuge okuva mu kakiiko k'ebyokulonda Paul Waneke. Rukia Nakadama, oluvannyuma lw'okuwandiisibwa ategeezezza nti agenda kwongera okutumbula embeera y'abakadde nga bazimbira amayumba mu byalo naddala abo abatalina mwasirizi n'okulabirira abaana bamulekwa. Tegeeza kukona kukushinga babenga mubula okufuna ku mbeera ebatoola mu mbeera ey'embi ni bannamwandu. Nakadama yongeddeko nti wa kuongera okutumbula ebyenjigiriza n'ebyobulamu mu disitulikiti y'e Mayuge wamu n'okugatta bannamayuge. Twongera okugemeragala pulogulaamu atumegedde nti mbaire ntandiseeko mbadde mbaire ndiikola ngeraogenado mu maiso. Bangi ku bakakasiddwa okuvuganya baze n'abawagizi baabwe kyokka tebabaganyiza kutuuka mu kifo babadde bakakasiza abagenda okuvuganya. Abalala bakakasiddwa okuvuganya mu bitundu eby'enjawulo kubaddeko omubaka wa Bunya South Disabirye ng'ono wa kibiina kya NRM era abagenda okumuvuganya kuliko muna FDC Geoffrey Owor eyabasuubiza okutumbula omutindo gw'abavubi. Bali bajanga balwala ebibeere nga typhoid tubafuna obuyambi birina ebyensuubulaganiriza ebiva mu maadi nga kubizinga okutalwagizi baife mubeekam mutalwana kubanga okulwana tukuleta kalulu. Abalala kuliko wa FDC Florence na Wanzike agenda okuvuganya minister Nakadama ku kifo ky'omubaka omukyalo wa district eyo. Banja okutumbula ebyendegeresa ebyobulimi ebyobulamu. Samuel Kigenyi Mwonda yakakasiddwa okuvuganya kufo ky'omubaka wa Bunya East ng'ono yeesimbyewo ku lulwe. Ate Uthman Babalando w'ekibiina kya DP nakakasibwa okuvuganya ku kifo ky'omubaka wa Bunya West. Ate omusomesa Siraji Bate ayugumiza obutawuni okulina Kifuma, Kasawo ne Kabimbiri bw'abadde yakasunsula okuvuganya kifo ky'omubaka w'essaza lya Nakifuma. Bate agamba nti ayagala kununula Nakifuma okuva mu nkaayana ezigimaamidde zaagambye nti zifiriza abantu ba wansi. Bate agamba nti ayagala kulaba ng'asakira abantu be Nakifuma ebintu okuva mu gavumenti omuli nayikonto okusobola okumalawo ebbula lyamazzi. Ne munnamawulire avuganya kifo ky'omubaka wa Paalamenti mu ssaza lya Nakifuma Zulia Basiima asabye abalonzi bamuteekemu obwesige bamulonde asobole okugatta abantu be Nakifuma n'okubakulaakulanya. Moto ya Basiima Zulia egamba ku lw'obumu n'enkulaakulana ya Nakifuma bwe tubanga tetwegasse tetuyinza bikola. Nakifuma abulamu ekintu kye bayita ebyenjigiriza. Bw'abadde atongoza kampeyini ez'okunoonya akalulu akamutuusa ku ntebe y'ekifo ky'obubaka bwa Paalamenti mu kitundu kino ku mukolo gwe yategekedde ku kisaawe Nakifuma asoose kuyisa bivulu mu bitundu bye Nakifuma eby'enjawulo wamu n'abawagizi be nga yatandikidde mu kabuga k'omukalagi okutuuka we yategekedde omukolo ogwetabiddwako abawagizi b'ab'enjawulo okuva mu kitundu kino. Akalulu kano kapanka! Donald Kiria, Saulo Wokulira ne Mukasa Amon, beba kusakidde gulire lino ku Bukedde TV.